omuntu omulala awo gwawe entebe addemu abule. Kati ogwokusatu bwadda ababuuze n'abakoba yabafuze bulungi nti kale kakati neyongedde okuba obubi entebe ngirekedde muhoozi. Museveni abule temuliddayo kumulaba, tayagala kumanya, temulimanya nti Museveni yafa oba teyafa, temuli muziikako, agende mbuna abule bubuzi nga Musa. Olukwe lwa Museveni okwewamba lugudde butaka, abasajja bagudde mu lukwe lwe olw'okwagala okwewamba. Mu kwagala okwewamba, ayagala adduke buddusi mu ggwanga aleke ng'atuuzizzaako mutabani we, waleme n'okubaawo n'omu abuuza ekibuuzo kyonna. Kino kivudde ku ki? Kivudde ku basajja basatu abatambulirako eggwanga lino, abeerowooza nti be b'amaanyi n'abasobola okufuga eggwanga lino, okubeera nti bonna bonsatule baagudde ku ndiri omulundi gumu. Muno mulimu Sam Kahamba Kuteesa, mulimu Amama Mbabazi ne Museveni yennyini Kabwejumbira, bonna mu kaseera kano wenjogerera nti babadde balwadde nga bali ku ndiri. Naye Museveni wenjogerera nti ye akubye ku matu. Amama Mbabazi ye wenjogerera yabadde addusiddwa mu ggwanga erya UK okufuna obujjanjabi obusingako, naye bannayuganda abawangaalira eyo tebwe bakitegedde nti alina wooteri we yeekukumye ne bamukolako effujjo eritabangawo. Yawaliriziddwa okuddusibwa mu kifo ekyo wabadde ng'alaba nti bannayuganda bamutabukidde, embeera takyamalako nayo. N'asaba abantu abamujjanjaba n'abagamba abaayi munnyambe nfa, abayaayi bannumbi, sikyalina kyakkola, munnyambe muzite mu kifo kino bwe mba mukyagala okundabako nga ndi mulamu. N'abadde bamujjanjaba tebaakoze ensobi yonna, ne basitukiramu ne bafuna emmotoka ne bagireeta ne bamuteekamu ne bamukukusa. Ono yaswadde mu maaso g'abamuzungu abamujjanjaba, yaswadde n'aswaluka kubanga bo bulijjo balowooza nti Uganda eri bulungi, kumbe oyo y'omu ku baminisita ab'eggwanga lino, kyokka nga wenjogerera nti eggwanga balidibaze, temuli wadde eddwaliro eritegeerekeka, temuli wadde eddwaliro eriyinza okusangamu eddagala erimatiza, wabula ekyamaanyi kyoyinza okusangayo yabeera Panado. Kati bannayuganda olwaba bagulizzaako nti omuyaayi yeekwesaawo, ne bagamba ate ffe tulinda ki, tetujja tutumira mwana, ne bagenda ne bamusalako bubi nnyo ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri, ne bamulumbagana. Yabaddewo ne muwala we n'abakungu be yatambula nabo okumuwerekerako, ne bamulumbagana mu kifo ekyo kyennyininnyini ne bamukolako emikolo gyalifatazzeemu kwekweka mbifo ebyo ng'akimanyi nti bannayuganda bategedde entambula ze. Ono era bw'aba wakugenda mu mawanga ag'enjawulo ayinza okuddamu okutambula akasirise, oba akimanyi bw'anaatambula nga pabuliki etegedde baba bajja munoonyera bamuyise bubi nga bwe bamukoze olunaku lw'ejjo. Oyo bw'atyo ye bwe yalusimattuse nga yadduse ku bannayuganda ne bamwongerayo mu kifo ekitannaba kutegeerekeka, naye nga bannayuganda babadde bamunoonya tebannaba kussa mukono, bakyakola ekisoboka kyonna bamunoonye wa wateereddwa, wanaaba akwekeddwa wonna era bwe banaakizuula ng'akyalimu mu UK bajja mugwako badde mu bamukola ekintu kyekimu. Badde kunyumiza Museveni bw'ayagala okwewamba ebituvuddeyo. Olukola Museveni okwewamba kino yakikola ng'ateekawo nabbanja ku ntebe eno n'agenda okujjanjabibwa. Ye teyafulumizibwa ggwanga kuba tukimanyi amawanga agasinga obungi gamuteekako ebibaluwa bye bakuntumye nti bwe gamulabirako ng'azzemu okusaalimirayo bamukabajjeeke. Oyo teyagenda nnyo wala, bamujjanjabira mu ggwanga mpola mpola, naye ng'entebe yakiddukamu dda kubanga emwokya. Yalekawo Robinah Nabbanja ssaabaminisita kati yakwasaganya emirimu gy'obwa pulezidenti. Bw'alekawo Nabbanja ssaabaminisita, kitegeezebwa nti ono budde bwonna ateekateeka okujja ajjawo Robinah Nabbanja. Mu kujjawo Robinah Nabbanja, entebe tajja giddamu butereevu, afune omuntu gw'agira agisikiza agambe Nabbanja abafuzeemu kabafuze n'ateekaddeyo ku mirimu gye egy'obwa ssaabaminisita. Tutaddewo gundi agire ng'akwatamu mu kintu kino nga bwe kyajjanjabibwa. Bw'anaagamba nti ataddewo omukulembeze omulala atali ye yennyini nti azzeewo, agenda kuba atambula eggwanga lyonna ng'atalaaga okulagayo mutabani we Muhoozi nti eggwanga lisooke limutegeere, kubanga Muhoozi agezezza okutambula yekka, bannayuganda bagaanye. Bulijjo atuuka bajulamu ku bamanyi mafunto nga bagamba oyo mwana temutuleetera, twamukoowa, talina kyatugamba. Ekisooka bamumanyi nga akulira akabinja k'abatemu mu ggwanga Uganda, olwawo tajja dayirekiti naye yawa orders ezitulugunya bannayuganda. Lwakusirika naye ng'ebintu babeera babimanyi. Kigambibwa nti Museveni bw'anaamala okutambula n'atalaaga eggwanga Uganda nga bw'ateekateeka,
okukikola ng'awajja kujjaayita ekiseera ababuuze mulaba muti abadde abakulembera abakulembedde bulungi bwe munakkiriza nti akulembedde bulungi abeerewo akaseera amala bagambe olumbe luzeemu lunkubye ku ndiri sikyasobola naye mutasobola kanyenefune ku bujjanjabi muhoozi kagira naye akwatamu akaate mulabe enkulembera ye muhoozi bw'anaakwata ku ntebe eyo Museveni tetuliddamu kumulabako wantu wonna wonna kwe kugenda okuba okubula kwe teri alimanya mayitire ge teri aliwulira ku kufa kwe teri aliddamu kumulaba ng'olwo Muhoozi amaze okukwata obukulembeze ye pulezidenti w'eggwanga olwo mukwata obukulembeze agenda kusooka bakalakatta emyaka 10 nga tasizza mukono abagamba akyatereza kitabo bye yaliko ayonoonye mu bakalakatta emyaka 10 alyoka bagambe tujja okutegeka akalulu ak'okulonda okwawamu ng'amaze okutubalaga nti atereeza ebyo kitabo bye yaliko ayonoonye sooka owulire ku bigambo bino naawe otegeere Uganda kyerimu kati essaawa zino Museveni bino bye yeekozaakoza mbu aleesewo nabbanja nabagamba Museveni bw'eba nnyonyi yasoma kugibuusa okulandinga teyakusoma kati anoonya landing gundi pesa asobole okulandinga ennyonyi egaanye Museveni anoonya simpasi mu bannayuganda bambi kabadde kafudde kasajja kati ate katonye ennyuma ate kalwadde maama kakomyewo bambi tugende tukalabe omanyi omusajja awonye covid kati era alina pampa ne pampa yagiina naye bambi yawonye kasebo kamuzeeyi tugendeyo oo bambi kaakomayo bambi ne maama lukalumya akaana maama mutabani wakaleekyezi maama nga lumulumye omulaba bwasewotese yalinnya mu kavuera si kavuera eri yali kutiya ebyo byayagala Museveni ayagala yeekwekuleyo ajja atambule Uganda yonna ng'ali ne mutabani we atambule Uganda yonna ng'ali ne mutabani we naye nga nabbanja yali ku ntebe muwulire ebintu bino nga bwe mbibabuulira naye agenda atambula atya olw'okuba abayimbi abaliwo bonna bataaguse taaguse bwebati abaliko gudo yaliko tasobola kutambula na Museveni we bateeserezza okuzuukusa abayimbi abakadde abaabula naye nga baabula kwe bali bakikoze batya kati bamala bateekamu vibe babaleetera ekivubu kyabwe bonna abo nga bwe mbogedde simanyi wini munyenga ono weeriiso alina eriiso weeritiriringa eryange yalina eriiso wini munyenga sala zawedde simanyi we bali ate siyogera abafu kubanga be bamu ku be baayogedde wano mbabuli anja kwogera abafu neyokese ali eti kisaakye taliimu kuba nja kumpanda egundi ebigambo mukamwa ali eti kisaakye yo mumanyi bano be baayogedde kati wamawulira babakuŋŋaanye omulimu gw'okubakuŋŋaanya bonna buli omu akwasaganya ababe gulimu Balamu Bebekuulu Kaserini Kasasiro ne Lady Kenzo beba wadde omulimu buli omu akwasaganya ttiimu eno bulungi abali ebweru w'eggwanga baboogereze bakomewo babeerewo mu kivulu kino babawe omusimbi muyitirivu era ekivulu kino bagenda kukituuma erinnya lyakyo bakiyita ekivulu kino erinnya lyakyo bakiyita obukadde magezi mu kikadde ne bannaye Balamu obali ssente bannange Balamu obbya abasajja abo nze mpagira Balamu ye ssaabavulu mbu bakiyita ekivulu bagenda kukituuma obukadde magezi mu kikadde muzeeyi tova ku maini kati mbu Museveni atambule ne mutabani we bakitwale mu buli regioni nga Museveni ali ne mutabani we kaakati ekyo ekivulu nga Museveni alaga mutabani we wonna bwe bamaliriza Museveni addemu alwale ajjeko nabbanja ateekeko omuntu omulala obuyinza bugenda kusigala mu mikono gya nabbanja
era Museveni ajja babuuza Nabbanja abafuze bulungi ye Nabbanja akoze bulungi we sibadde nti ye naye nze nkyali mukosefu kati abeere ng'agiraagira mu bwati agambe kati era pulezidenti agudde ku ndirimu wagudde ku ndirimu ku ntebe era akyusizaamu nalekawo Nabakooba ne bannaye Nabakooba mutufuze bubi afune omuntu omulala awo gwawe entebe addemu abule kati ogwokusatu bwadda ababuuze Nabakooba yabafuze bulungi nti kale kati neyongedde okuba obubi entebe njirekedde mubwozi Museveni abule temuliddayo kumulaba tayagala kumanya temulimanya nti Museveni yafa oba teyafa temulimuziikako agende mbuna abule bubuzi nga Musa.